kisawe cha Namboole kikubyeko abakirizwa okuva mu bitundu ebyenjawulo okusabira eggwanga nga twetekeratekera amefuga n'okusaba okwategekeddwa ekkanisa ya House of Prayer Ministries. Wa House of Prayer Ministries, Pastor Aloysius Bugingo, mukubulira kwe asinze kwesigama ku mefuga ga Uganda, ebyenfuna, ebyobufuzi n'ebyenkulaakulana. Olina ebirooto ebyoloota ababbi ne bamenya edduuka lyo kubira ddala. Olina ebirooto ebyoloota ne mufirwa abantu ewammwe kubira ddala agooyaago. Yatugamba nti obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange. Bugingo ayongeddeko nti Bannayuganda bangi naddala ababeera mu mawanga ag'ebweru okusingira ddala abavubuka balina okuyambibwa kubanga bangi bali mu mbeera eteyagaza. Bugingo era yeebaza omukulembeze w'eggwanga olw'okuleeta emirembe mu ggwanga n'eddembe ly'okusinza. Emirundi gyonna gye twogedde nti twagala kuŋŋaana tetuwangayoko bbaluwa ne bagaana okutuwa kye twetaaga. Naye okusinga mu byonna neebaza Pulezidenti Museveni okututikulako omugugu gw'ekiteekateeka ekyagala okuzikiriza ekkanisa y'abalokole ekibala ekyetikkiddwa Sserwadda ne Rukodo. Mukama yeebale. Emyaka ebiri egitali erabirwa mu byafaayo 1995 constitutioning ekolebwa n'egabira Bannayuganda eddembe ly'okusinza, awo nno ffe abalokole ne tulyoka tudda mu system Amini yali yalekawo eddiini ze bayita mbu entongole, naye constitution negamba naffe kati tuveeyo mu Uganda mulimu eddembe ly'okusinza. Owekitiibwa President Yoweri Kaguta Museveni, olw'okumanya Bayibuli nannyonnyola nti okusoma tebakutuka katikako. Abooluganda tetwaze wano lwa mpapula, twaze wano lwa Mwoyo Mutukuvu.
nebya magara byogenda ofuna togenda kubifuna lwampapula singa mpapula tewanize neka tonda nena biku wakwanga birabo bulabo agaba bigabe eri ababa mulonya yebale president okufulumya statement enyonyola nti bapetero bakola omulimu gw'amaanyi wadde tibalina formal education okuva nga amadiini bwe gasomesa. Asanyukira nnyo musumba munne era nga kitaawe mwoyo Profesa Simeon Kayiwa ne mukyala we Siria nga kwotadde n'abasumba b'amakanisa ez'enjawulo abamubuzze buze n'okumulyowa mwoyo n'obulamu obwa bulijjo. Nukira mu 2022 mugumu naddamu ne ntandikirawo nja kuba nyina master's degree. Abantu bonna bansalidde emisango boogedde ebyobujja n'engeri zonna ne Profesa Simeon Kayiwa abadde mukono gwange gwa ddyo mukumpanirira ne Dr. Siria. Emyaka gyonna egiyise ng'ena ye musajja bwe tutayinza kuzibya munaku nga tetwogedde eitha physically oba ku ssimu. Musumba w'ekkanisa ye Namirembe Christian Fellowship Church Profesa Simeon Kayiwa yasinzidde mu kusaba kuno n'asaba abakulembeze b'amakanisa okukomya okulumangana mu bintu ebitaliimu wabula babeere bumu nga bakolaganira wamu okukulaakulanya ekkanisa n'eggwanga okutwalira wamu. Yasabye ne bannayuganda bonna ababuulya enjiri ekintu especially mu bantu bonna ab'amadiini gonna n'abalokole kyebeetaaga okukola kaakati kwemenya mpisa mbi gayisa gabi ag'obujja. Guno gwe mulundi ogwokuna ng'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International etegeka okusaba okw'ekiro nga Uganda yeteekerateekera okukuza ameefuga mu kisaawe kya Mandela National Stadium n'ekigendererwa eky'okujjukira bajjajjaffe abaalwanirira eggwanga n'okusaba emirembe. Ebikujjuko by'okujaguza ameefuga ga Uganda bibeerawo buli mwaka nga ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'ekkumi nga eby'omwaka guno byakubeera mu district ey'e Silonko. Katonda wa Uganda omukisa omwetwazemu omulundi guno gwanjawulo nnyo kubanga omwoyo ng'abadde asibibwa enjiri efuuka enzibu nnyo nga Dr. Seroda abadde agamba nti wetulaga enjiri egera fuuka nzibu nnyo yebale Pulezidenti Museveni okugijjako emiguwa n'agamba enjiri etambule nga bw'etambula abaasoma basome n'abasigadde nabwe mubuulire enjiri kubira mukama engalo ez'amaanyi naye Yesu waliwo ebyantama ebibadde bingoberera ebyanfuukira omusango byava mu fayiro namba setaani abikula lupapula ku lupapula n'abonyaabonya ekyandeese leero ng'oteekwa okuyimusa erinnya lyo okusinza n'okutendereza nazze